Bwabadde kulembeddemu abakristu mu ekereziya wamu n'abantu okuva mu ddiini ez'enjawulo Vika General Tiko Yerubaga Musinyo Charles Kasibante akubiriza abantu okubunyisa emirembe mu ggwanga n'okulaba nga bateekawo obwenkanya nga batandikira ddala mu maka gaabwe. Omukolo guno ogwetabiddwako abagenyi ab'enjawulo omuli ba mmeeya ba divisioni ba kansala Musinyo yategeezezza ng'okuba n'emirembe bwe wateekeddwa okubaawo obwenkanya nga muno mwe muli okulwanyisa enguzi okukuuma obutonde bw'ensi ko n'ebirala. Okuba n'emirembe okuba abenkanya oyina omutima omulongoofu bibeeri bya bwenkanya tugeza okulwanyisa enguzi. Ibyo nibitalina bigenda na bwenkana bera n'omutima ogw'eddembe bera n'omutima omulongoofu bera n'omutima ogweyagala obutonde bw'ensi ojja kulaba ng'olina emirembe essanyu lyongera ku bulamu bwo naye buli lw'onyiiga ennyo okaddiwa. Ye atwala ekitongole ky'ebyobwenkanya n'emirembe mu Ekereziya Katolika Father Emmanuel Sita asabye abantu bonna okuteekawo obwenkanya mu bitundu gye bakolera ne mu maka gaabwe. Ono yegatiddwako atwala ekisomesa ky'eggaba Father Charles Ranga Sengendo bw'akubiriza abantu okukolerera obwenkanya n'eddembe olwo lwe tunaasobola okutuuka ku nkulaakulana. Uwaba kule mbeze, asato kena na mwenkanya, mwede mbezijia kuwao. Katula bantu teko fina fina, kisosa. Asi akademika, mwati agalo kuwa bantu, bakolelele, mwenkanya, mwede mbe, mwisiyo na. Mwede mbe, mwede mbe, mwede abakulembeze okuva ku mitendera egy'enjawulo nga bano bakulembeddwamu atwala abayisiraamu mu bitundu by'eggaba ko n'amyuka mmeeya we Makindye Urban Council nabo baliko bye boogedde ku nsonga eno. Nsanyufu nnyo kubanga kye tusinga okwagala ffenna naddala mu ggwanga Uganda tusinga kwagala mirembe. Ekintu ekyasinze okutuyisa obubi mu nsi muno butabanguko mu maka era nze ntutte obuvunaanyizibwa ne mpandika n'ekitabo ekyogera ku ki obutabanguko obunyo olw'abakadde bafe okutwegattako ne babeera nga basobodde okukola bulungi bwa nsi kisiti waali ekyafunye kyakina kyekyo olunaabeera n'obwenkanya tuyafuna emirembe mu mitundu byaffe mu ggwanga Uganda nga bwe twalabye omukulembeze w'eggwanga ng'asonyiwa abantu abamu ebisonyiwa eby'amaanyi kyetusaba n'abaana bafune ku bwenkanya obwo aleme tuna saidi emu yokka. Bano oluvannyuma bakoze omulimu gwa bulungi bwa nsi ku mwalo gw'eggaba era ne basimba n'emiti ng'akabonero akalaga obuyonjo n'obwenkanya. Ngakiriza nti kyafu kye kike oba isitwa bulungi eggwanga Uganda twetaaga emire banasa bamukiriri mujye mpola mpola nga mukumanya ebisaaniiko ebirala bigiddwayo munda. Lawrence Nabale, Deuta TV, Amasukuru.